ki kubenjogero lwaleero tuyina ensonga y'abaana bebaitabatigato kids abaana bano kigambibwa nti enyumba yabwe eyinza okubagjibwako abayinza ogobamumaka agabalemeredde okukolaki okumalayo nokusasula basasuddeko balemereddwa ngagweseeka omukuba nitubetumanya balisiindst en mbadde nsaaba obk ekigambo kyoteeka kukutaasa amaka gaba nabaana alhamdulilahi rabilialamin banange kiba kirungi nyo okulaba abaanange abo abato nga babadde balina ekibasumbuye nw nebawanjaga balabani abatasa notavayo kubayamba uvaka kati babo baana ba kid bniatbaaa mbeera yakweyiya kwekuganya we bavayo nibafunako ekibikiro tukiyita kibikiro enyumba awo kibikiro kaeetl katusonde tuweyo akasente ate akasente kaganye fetulina kubakwatizak he buli muntu olaba nafebant bakulbrak byg osobola okusitula dawo kunabukaera w itlnbagivugaspid ebizibu nebijja enezekwataba bazitutennzigwawo akati ate feoinagejakulajanira etli bnt blmlbnbkl adbalaae naye bwova eri ngamba nti ngawonoomwana butufu btaga enyumba eganyi betaga okuyambako nalabyednalajana cyamukutteko ate awamu nko nalabanga mama nakazadde waggwanga wadde naka zadde wa gwanga spyice dayana naye nafe abasajja ate fe bali badde baseka zadde baggwanda okusinka kuba mamawa mwana tasobola funa mwana awatali musajja nze nalirowozeza nti ensi yonna erabauganda life style tusitukiremu tukwatizeeko abaana bano tetunonyereza kutubba tunonyereza bagala byabwe kubanga nga watudde wansi oyinza ogambanti abaanabano abnonyayoaaka ranakuwylwalwa buli lwonowayo okusadaka ngaggwe ogamba nti mpaddeyo bantu bandabe mpaddeyo baana bano basanyuke mpaddeyoa tojjakufuna nze olwalero ebintu ebyankubibwa nebyankolwako okusinziira byenkoledde eggwange ensi nalibadde nga masidda yookuyamba muntu yenna naye nze abagalwa abalungi amulaby wa uganda lavistire ezesente zoolaba nnkasuka nenkasukira abantu nze mpampola allah mba nsadaka bino byolaba nyamba abantu nnyamba nsadaka wa allah sirina wadde gwewenyininyini gwenyambe kati nayamba luno omwana omutima gwe balibaaokulongosa omutima nemuyamba sente nagenda bamulongosa omutima nakomawo wano yajja yankwatako mubukwasi mbugalo ye jyebalek kakati ate waliwo omwami omu ayamukwatako wa sente namutwala natandiaumukozesa ateenamufunamu sente yayamba omwana nga yamba lwalira nze namuwanga yamba ala mpola alokunziriza lwekyo ensonga ey abantu eabagenda okuyamba abaana bano tubayambena tuyamba lwaliakyenyumba babetagakokiwedde ekyo tde kukirala era bwentuula wansi nga shekhmaru omusomi wedwa azalwana nyo mumanyi nzekati ekigambe kokuyamba sikyakisitukiramu kugamba nti nkyeyogereko aa kati e mukintuma kuba nakikolera obankikolerera ngaba nyamba manyi nti allah mwayisiza rahuma yange eyokunga gawaza buli lwengaba allah manyi nti mwayisiza rahuma yange eyokumbaez obulungi nokumpisa mubizibu byonna byembandimu era nabaana bano enda bakwatizako nga genda kubayita bajje ndabe kiki kyensobola okubakwatizaako spyice dayana ojjaba ndetera wano ku lunaku lwokuna olwa wiiki eno esaawa zijja kubanga musanvu awo oba ndetere spice dayana abaana abo nemane ja dawudi so nalyetaaze spice dayana onkubireko kanamba kange bweoba olabye gundi eno tukole enteekateeka engeri gyogenda okundetera abaana abo kuba nalabye gokiwomyemu omutwe ondetera abaana abo ku lwokuna ndabe kyensobolayo obayamba te sigenda komawo kyembankutte era njakwongerabtyongerntyo paka nga enyumba ewedde nga nsinzira ku uganda life style nembakunga muena nti bannange tuyambe abaana bano ayina omutwal ayina m ayina 2 ayina obukadde kuba twetaaga bukadde setwetaaga mitw naye nolwekyo ate benaokubadde twetaga bukadde ate oluk0mi oba ebitano byeebi biruding a nebikola ebimeka omutwalo oba obukadde kati buli ayina kyayina mwenna genda kibwayo kyensubire omukutu guno ogwayuganda life stle ake tugenda okuyisa ennamba esimu nga tutuusiza omukulu ono aberenga ababuulira enamba gye munayisa sente ezo zigende gye zirina okulaga temugenda kuziwanze shewumaru nange ngenda kuwaayo buwi bebandetera bano benja okuziwa nammwe muziweeyo mutambulenga mugenda bwe mutyo mumaaso tulina kyetwefuniramu mukusaddaaka enyo abwe mbagambye nti shewumaru samira abantu edduwa nkola ku ddini zonna nyina kulwanyisa bantu kulabanga bali bulungi tukole tutya nyena okugaba ennamba yesimu gyamusobola okunfunirako eri 0772 92 14 9 oba 0703 51 37zo4 eyo zenamba za shehumaru omusomi weduwa ate naawe ali ebungereza ali euganda ali epakwac enamba ezo eza shhumar nabagambye nazitadde ku mobil any tuzisaddakako tuziysamu saddaka eyo nezijjako sente ezo zenkozesa okuyamba kubantu nabenabagambashkumar fndaton nagitandika dda217 erim abanabagaaokufanaganao nbafanagana nb sikumafaundason nzimba emizikiti zimba amasomero nkola amakubo nkola zinikonto so sente ezo bba muzisindise namme nzijjayo nenzikolamu ebintu ebyo allah nbasasulamuseera bmala okusadaka oba nkasuka sente ezo kunamba yesimu eyyange nozisindise kusadaka o sikubaana nowanika emikono nosaba katonda wo mudiini obagwe pite obagwe abudungaa katonda wange nsadas nsabame kinonakin na kinonakino nkukakasa allah akuudizawo nakuwamusira naye ngekyo kiri awo abaana bano tubaduukirire tebalina mwasirizi ffe bataata omukyala gwe bamaama kati tulina okubayamba bwebanamala okutereera ah tukirekere Allah ate tumwega ili ndi Allah atuwe bitu itag. Okay. Na. Sheikh oh, Omar ayega se ku Fresh Kid, Fresh Management, Spice Fresh Kid mne ya chikiri Okay. Ngeri jibali bato bane? Naam. Yavude yo nae? Naam. Kuluwa bato bane? Mm. Akulembele omu ni mwogo? Mm. Balakendu wa Baraka Allah ufiku. Mkatitola bane fresh kidi jayata andikide. Kwa baji Yes.